Okay, omukwano mu kisenge tukyali ku bakyala nze senga mabirizi. Lwaki mbesingira nnyo ku bakyala kubanga bannakazadde b'eggwanga. Omukyala bw'abeera nga mutereevu kitegeeza n'omwana gw'agenda okuzaala naye agenda kuba kkiriya. Nabagamba nti bw'obeera kkiriya omwami akugyako n'erinnya lyo akutandika kuyita kkiriya oli wa kkiriya oli wa jangu. Ng'ebintu biri ki? Biri kkiriya. By'ensonga lwaki kati nkutte ennyo ku bakyala tukyali kukuwooma kw'omukyala abakyala okubeera nga mweddaabiriza muwoome ebbugumuine eno etusumbuwa nnyo kubanga nfunye nnyo abakyala bangamba senga nze nnyinyogoga senga nkolaki kati ndeese olusiiti olusiiti luno eno lukola ebintu bingi ebintu bingi nnyo naye lusinga kukola ku bintu bya mu kisenge kuwoomesa bw'oba olusanze nga lukuze lubeera n'obusigo akabeerako red ne black obusigo obwo twateranga obubukozesa nga tuzinga ddoloowa ebyayi nga tuteeka mu baana nti nno maki maaso ffe nga tumanyi gwe mugaso gwokka ogw'obusigo naye ate so mukwano nabwo bw'obumira bukulunga gwe omukyala era ffe twakula tubumira mukadde yabutuwanga n'agamba mbawa ddagala ly'amagezi kumbe eri amanyi kyakola ki kyalunga ffe nga tumanyi atuwa tusome bulungi naye ng'amanyi kyakola ki kyalunga so obusigo obwo bukola ku switi kubera n'omukyala ayagala okuwooma kwata obusigo mwenda bumirire buli luvannyuma lwa myezi egya esatu obusigo mwenda kati gwe kenyini ojja kwerabirawo ki enjawulo olusiiti luno eno lukola nnyo ku mazzi amazzi g'ekikyala nabukalu bannaaye tolema ddusanga eyo n'otakola ki n'otafumbako kunywako lukola ku mazzi abakyala batalina bwagazi famire yakwonoona tokyayagala bw'obeera ne bbaawo obanga ali ne mujjawo oba ne muganda wo omubiri gwe tegukyukako owuye wenaina tokola ki toyagala abamu bavuma n'obbavu era yo nkwatirako kinneesonyiwa bukyanga obeerawo tonzikutanga teri musajja kukuta mukazi naddala nga by'okola okola ki obimanyi so olina kubeera nga weekuumira mu eyo embeera ey'okweddaabulula olusiiti mbagambe luleeta amazzi luleeta obwagazi nga toyagala maama nnyabo ate lukola nnyo ku bbugumu osobola okulwemanyiiza okulunywa oba okulukwata n'olufumba n'oddira amazzi ago n'ogateeka mu kabaketi naye nga galiwo nga galimu otukka tutono kubanga ago amazzi agookya gagenda eyo mu buwala omubiri gwayo tekukwatagana na bintu ebyo by'amaanyi nnyo oyinza ovaayo ng'oyenje busiwe oti nga tukyategeerekeka si amazzi ago gapime ekigero kyago nti tegookya nnyo oyiwe mu baketi omale otuuleko okumala eddakiika zo omukka guli gukole ki gukuggweremu ate jjukira nti olusiiti luno eno bw'olukozesa lukuyambako okubeera nga akawoowo akakuvaamu eri kali nnomo olusiiti bw'olukozesa lukuyamba okubeera nga amazzi ga gakuvaamu ggwe ng'omukyala meeru mayonjo si makyafu mugenda nnyo ne mugamba senga nze amazzi gange gawunya amazzi ge ngafaanana weegati bino tobikozesa mubiraba bulabi naye temukola ki temubikozesa amasinga mubigaya omusajja n'akugamba munayekolako ku bwoti onoomugamba wayenze abasajja mwabalemesa okukola ebintu ye osanga yeetambuliddeko n'awuliraku nagaa kangende ngambe mukyala wange oli kikuleetera n'omuvumaavuma n'omugana taddangamu okukumanyiira so nga ebintu byakugamba biki bituufu ate abantu abo mubawulirize kubanga ekisooka ebintu w'obikola obikolera ye ye ali akole ki asiime kati ate akugambye munne ekiribwa ekiki ekintu kyalegeye lasitika teriimu ate otandisa owakana oyomba oyomba ki golooza wona ogendewa neimba taabigambe ajja kubigamba nno munnange ate weesaye ng'oddayo ewoona omwetone ate nga naye gundi yakyusa dda tayimingi kati yafunye omulala gwakola ki gwa tayiminga so omusajja wo bw'aba akugambye ekintu kiwulirize bino ebintu mubikozese olusiiti telufunza abasinga mugamba muno olufunza nedda luno olusiiti telufunza
wabula lwetanidde nnyo okulunywa lujja kuyamba ku bwagazi, lujja kuyamba ku mazzi, lujja kuyamba ku kuwooma. Lino lye limu ku ddagala lye nteeka mu ddagala lyange erya sweetness. Temubulamu lusiiti. Eddagala lye nkola bw'okwata olusiiti luno n'olugatta mu mubisi gw'enjuki ate kiyitirira. Okitegeera mukwano, kiyitirira ddala kubanga omubisi gw'enjuki guwoomereranga sweet. Kakati gw'onooluteekayo goddown eri, gwe munnaayo ate gw'onoobeera otya, y'oyo aguguddemu anaabeera atya? Anaabeera atya? Nze mbabuulira, olusiiti luno lukola nnyo n'eddagala liri lye mbagambye, osobola oddimikisinga. Eddagala lino ndikola naye munnaayo olw'okuba siguwa binjigiriza nange sikumalirayo. So osobola okujja ne nkuwa ka switi akali pakiti bulungi nnyo nga kalimu buli kimu, buli kimu kye wandyetaaza, ate n'otatawanagenda kunoonya lusiiti luliri ddawa, simanga akajjampuni kaliri ddawa. Nze byonna byonna mbikuŋŋaanya ne mbiteeka mu kintu ekyo kimu, ate nga tebiri bibiri byokka, bibeera ebikolo ebisukka ate nga byonna biwoomesa, nga byonna bikola ku bintu ebyo okola kiweetaga ng'omukyala. Jjukira w'okola eddagala erya switi, teribeera lya switi lyokka, era mubeeramu ekintu kyerikola ki? Kyerikuyamba. Gwe by'otamanyi. Mwagala nnyo okwekubako enjawulo n'ogamba nze sigenda bikola, siya abitulagiridde, genda obikole. Kale bijja kukolera naye togenda funa kiri kyennyini ky'okola ki ky'oyagala. Nze senga mabirizi namagamba nja bayigiriza ebintu bingi nnyo eby'enjawulo saidi zombi, abakyala n'abaami. Teri n'omu agenda kutomatoma nti nze senga nze saategedde, byonna nja bibagamba bikole ki bigweyo. Mwe munaasalawo, munaalemwa bulemi kutegeera nebibalemu okukola. Musajja n'akugoba naye ng'obadde ku YouTube ng'ofollowing omukwano mu kisenge, naye nga tobikozesa. Olubigambo obireka awo, oyaka n'ogamba eka mbikozese, bagambye tukole wetutyo, olumala obyogerako nga kiwedde. Kati ye omugezi ng'agenda akola kinga yeekoya nga batugambye tukole wetuti ne wetuti, oba oluusi ng'akunoonya senga nkoze ntya, kakati waŋŋambye kino, ng'olaba akola ki? Afaayo, manya nti omukyala ayagala obufumbo bwe ate ayagala omwami we. Kubanga omusajja bw'aveeyo n'akugamba nti mukwano towooma, kiyinza okukuluma ppaka woofa. Naye nga yakikoze ki? Yakigamba. Oba n'omukyawa n'omukyawa, naye ng'okyawa ki? Omuntu akugambye ekintu manya nti akwagala nnyo. Bwe nveeri n'ekugamba nti gundi muwala we erabika bubi, manya kyegugambye kiki? Kituufu. Noonyereza nkoze ntya okubeera nga nkola ki? Nga njiyonja. So teweesuliyewo gwa naggamba.